Mwasuze mutya basebo ne banyabo. Nze Emmanuel Moses Senyonga abamu gumumanyi nga Naiko Todan. Nze kubebuuzaako baganda baffe kiki ekyatuuka ku Facebook? Kiki ekyatuuka ku Facebook? Omwaka oguwedde Facebook stories abazimanyi Facebook stories ku account ya Sona Ben nalabako omukazi ali obute ali obukunya nengamba waaye engeri gyatabula akaliga ka Simone kazadde akawewo nengamba waaye sanga omusajja museegu ekyo nenkireka nendaba ku account ya The Agent akulukuta ku Facebook story era omukazi ali mu kutabula mu bitundu ebyekyama. Facebook story si Facebook post stories zino zibatuleetera awo waggulu disappearing within 24 hours. Nendaba ku account ya The Agent omukazi ali mu kwetabula mu bitundu byekyama ng'ali bute nengamba Agent gwe mmanyi nga si museegu nengamba waayo engeri gyali omuyimbi byandiba. Kakati nga 2 March ku account ya Salt Media ya Pastor Bujingo nalabyeko ku Facebook story omwami n'omukyala nga bali kwegatta. Sigamba nti nga bali mu romance oba bali mu kwekiisinga nga bali mu kwegatta live. Nengamba kanzije mbuze ku bantu baffe bayinza okuba nga bamanyi ekisingawo account baba bagihakinze kiba kitya kuba sikiwa nti omuntu asobola bipostinga ebintu ng'ebyo mbirabye mu account singa 3 ez'abantu abali prominent. Kakati nze abuuza kiva ku ki baganda baffe kiva ku ki era bwe kiba kyetaagisa abamufa abataagala kutattana kitiibwa oba amanya gaffe okwonoonebwa kiva ku ki tubeere nga tuli away of it oba ku deletinga Facebook account tuzideletinge oba kuzisekiwalinga nga osetting zisobola okusekiwalinga twesettinge kozi nze kyandaze ekifaananyi kirala okulaba account ya Salt Media omwami n'omukyala abazungu nga bali mu kwegatta. Mubeere bulungi.